Mbalamusiza nnyo mwenna abaagalwa era abawuliriza baffe abalungi. Nga bwe nalese nsuubizizza ddala nziguse era nga nsonze kumu n'ekitabo kyaffe ogwalo Nkeesa lukya ekyokubiri. Era bannammwe ababadde baakirinze nga tebannamanya nti nsonze mubategeeze bwe balina okusambyasambyako. Kanve mu kwogera oluleekeenya temulwa kunnyiigira ate butereevu mbatwale mu kitundu kyaffe ekisooka era mu ssuula esooka atannafa teyeevuma nsi. Okufa kwa bulijjo era kwa buli kitonde ekiweebwa omukisa okubeera n'obulamu nga naffe abantu mwotutwalidde. Wabula wadde kuyitwa kwa bulijjo naye kituufu kizibu nnyo okusanga akwesunga kuba mpawo yeekakasa kiddako oluvannyuma lwakwo. Naye wadde kizibu bwe kityo wabula ate mwattu kisoboka okusisinkana oyo oba abo abeegwanyiza okufa ate ng'endowooza eno tebaliimu lwakuba nti basiru era abatalowooza. Naye oluusi biba bingi ebitagumiikirizika ebiyinza okubasigamu endowooza eyo anti ng'obukambwe bwabyo busonsomola bya kitalo. Embeera nnyingi eziyinza okuviirako omutondo okwesaanyiza amagombe omuli ezo ggwe z'oyinza okuyita ennafu wabula nga ku ludda lwabwe baziraba nga za muzinzi. Ekituufu nga si nnaku nnyingi okufa tekwegombeka era bwe osisinkana akwegomba nga taliiko mmindi manya nti eyinza okuba nga ennaku eyitiridde n'okuluma obugigi ewuwe bye byamufuukira emmere era ebikunta bye yeebikka. Ogwalo Nkeesa lukya kwe nazaalibwa era n'embeera emyaka egyali giwerera ddala nagwabulira ngunyumya nga lutabaalo era mu kukisiibula nagenda neerayiridde nti alinkomyawo aliba mwana wa mwana anti nga buli bwe neefumiikiriza ku bintuuseeko wakati mu kukibeerako nga binnyinga obuzito omwali okufiibwangako abange benjagala ebitageraageranyizika kosa n'ebibonoobono ebirala njolo ebitagumiikirizika. Era bino bye byampaliriza okusalawo nsegulire Nkeesa lukya wadde bangi bajja nga bandabula ku bulabe obwali mu kukola kino. Wabula oluvannyuma lw'okubonaabonera mu bukambwe bwakyo obusukkulumye bwe nalowooza nga mpaawo kindi kibi kibukirako ebiba ebyo ebyali biwanuuzibwa ku abaakyabulidde nasalawo nkisegulire nga ndaba agaasaaka ge gattula era ddala ng'eyafa n'eyazika enjawulo tewali. Kale nga bwe ntyo bwe napalappalanya okukyabulira mu ngeri etaali nnyangu wadde ne nsenga ku mutala Kyengerere ogwali ewala ddala era omunyuvu okuyitiriza. Eno ewajja gye nali ntandise okubudama mu kaseera katono ke nali naakamalayo wagezaako nnyo okunneerabiza ennaku eyangoyeza emyaka ku Nkeesa lukya anti ng'embeera ya kuno esirisa n'akaaba. Akabanja akatono ke nasooka okugula kuno nayanguwa nga bwe nali nnyinza n'enkazimbako era n'akayumba akataali kanene. Era olwali okuggwa nze ne munnange Nakato ne tutandika okubeera omwo okuva ewa mwami Ndawula eyali atusuzizza okumala ebbanga. Mukko ebiro mwe twabikwatiranga wakati mu mirembe emiyitirivu oluusi egyawambwanga ennyanja y'agalowooza agajjudde ennyiike y'ebyantuukirako ku gwalo ogwali olumbe lwennyini. Wabula mu kaseera kano nali ntegedde nga ddala tewali nnaku ya lubeerera kuba nali saalowoozaako ng'olunaku lulikya nemba nga neeraliikirira kyakulya kyokka okwawukanako ne bwe neeraliikiriranga ebibiri omwali ekyokulya kossa n'okuliibwa. Wabula olwo oluyimba mu kaseera kano nali ndaba nsigadde ku lwejjukanya bwejjukanya naye si kuddamu kumpanikanga mmeeme. Ekibanja ekisaamusaamu kye nalina mu kusooka nakiyooyoota nga nkirimako emmwanyi n'olusuku okunsobozesa okutuukiriza ku bwetaavu bw'awaka. Era mu bbanga si ddene nnyo ezaali ensukusa zaali zimaze okunkolera olusuku okumpanga amatooke oluusi agawaatirwanga ne we gatemeddwa anti ng'obunene bw'enkota mpaawo ayinza kwetantala kugyetikka. N'emmwanyi tezantimawa nakavundira gwe nazissaako tezaamugaya bwe zityo ne zimbalira okuyitiriza.
era mu zo mwe nayitira okugaziya ku byenfuna yange ssaako n'okwongera ku kayumba kange. Era akabanga okugenda okwetooloola nga nze ne munnange Nakato kyenkana ffe abamu kubeegombebwa ku kyalo kyonna. Era abasinga baakaluubirirwanga okukkiriza nti ddala engeri gye twali twogera nga mwe twayitira okujja kuno ye yali entuufu, naye ng'ekituufu bw'etyo ndowooza n'okusinga bwe twali tugyogera. Nga twakamala ebbanga si ddene kuno, ndowooza bye nnali nsimbye byali bitandika butandisa okukwata. Ssentebe wa kuno munnange eyali yanfuukira ow'oluganda yantegeeza nti nalina okuddamu okufuna omuntu we twali tuyinza okuwaŋŋana amagezi, nti ekitaali ekyo muwala wange Nakato teyali wa kukuzibwa bulungi nga mwana muwala aggumidde, kuba bingi bye yali yeetaaga okutendekebwamu nze bye nnali sisobola kutuukiriza bulungi yadde nnali mwagala ntyo. Wabula bwe najjukira eminene gye nawakulira mu kuwasa, omwali okuganza omuseze eyabulako akatono okundiisa ennyama y'abafu, ate nga si ekyo kyokka wabula ey'omwana wange Wasswa eyali abuuse, kw'ossa n'okutomera ekyenneena ky'essambu eryali lintuze era erimu ku nsonga ezampaliriza okudduka nzire kuno, wamma ne neegoga ekiyitibwa okuwasa nate. Wabula yadde nali nakeetwa bwe ntyo, naye nange ekituufu nali nkiraba nga saalina busobozi kukuza mwana wange gwe nali njagala okuzaama nga neesigama ku nkula ye. Nate munnange yampa amagezi nti bwe mba saali mwetegefu kuddamu kuwasa, lwakiri muwala wange mmunoonyeza abayinza okumuŋŋunjulira, eyo gye mba mmuteeka okusinga okumuleka asigale nange mukotoggere mu mbeera ge yatuuma akagenderere ng'omukadde akogga. Engeri kuno gye kutaaliko wa luganda ate nga n'emikwano sinnafuna nnyo gwe nnyinza kwesiga kuwa mwana wange, nga n'okubuusabuusa mbuusabuusa nti waliwo ayinza okumala gamukkiriza bw'atyo, kuba ssentebe yali ayinza nali saagala kumutikka ddimo ddala, weewaawo nali nkimanyi nti okugaana tasobola. Naye nasalawo kino nkijjemu ebyo kwe nali nsuubira okulonda ekyokusalawo, anti n'ekirala nali saagala mbeera yonna enjawula ku muwala wange, kuba yekka gwe nali nasigaza era nga gwe mpita ekikubagizo kyange. Wabula obutaagala kufaanana anyoomodde muntu yali alaze kulumirirwa kwa nkula bw'eti eri omwana wange, nasalawo ne mmutegeeza nga bwe nali omwetegefu lwakiri okuddamu okuwasa. Kino kyamusanyusa nnyo kuba yali alaba nga kye kisinga n'obulungi era nga n'okunnyamba kyakunnyamba nnyo okufuna omuwendo mu b'omukago bwe twaguwuutanga. Wabula yadde nali nzikiriza naye saakikola mbagirawo, era waamala kuyita kyenkana mwaka mulamba ne ndyoka mbirowoozaako n'ekigendererwa. Anti olwo muwogo omungi gwe nali nsimbye yali akuze, ate nga n'entembe ew'essuubi, kale nga ndaba ne bwe mba mmufunye taba wa kubonaabona na njala mukazi wattu. Mu kaseera kano ennyumba yaffe nali sinnagyongerako era ng'ekyali ntono ddala. Kale n'eno yali emu ku nsonga ezandeetera okwongezaayo ku biseera by'okufuniramu omuntu. Wabula yali yanfuukira omusomesa n'antegeeza nti ensobi zigonjoola wakati mu lugendo, era nti sibeeranga awo ne ndowooza nti olunaku lwakukya nga buli kimu kiri bulungi okunsobozesa okukola kye nteekeddwa. Kale bwe kityo nga nalina okuva mu bye nnali nfudde ebyekwaso nfune omubeezi, ebyo birigonjoolwa mu dda. Ebigambo bye tebyandeka kye kimu ne nzikiriza okuwasiza mu bufunda bwa kayumba mu ngeri y'ekibaawo kimala, ennyindo y'enkoko kye kyenyi. Bwe namutegeeza nti ebigambo bye nali mbimatidde, yaŋŋamba nate nga bwe yali n'omuwala gwe yali aŋŋwanyiza, wabula mbu olw'obukekkeze bwange abaali bamwetaaga okunkira baali baamwetwalira dda. Naye n'ansuubiza nti mu bbanga si ddene anaaba yansongedde ku mundi, anti mbu ekyalo kye yali akulembera yali akimanyi obugimu mu nsonga z'abafumbi. Nga bwe yali ansuubiza mu bbanga si ddene yali amaze okufuna omuntu, wabula ne simusiima bulungi, anti naye teyali mulungi by'ogamba.
Kale olw'okuba ssaali mu bwetaavu bw'ataasiibewo taasulewo, nasalawo nŋumiikirize mpaka nga banfunidde oba nga neefunidde lwakiri atuuka Nnaalongo mu makkati. Era ndowooza nti ekyanteekamu olugezigezi luno lwonna yali nsonga yakuba nga nali mbeddeko n'omukyala omubalagavu ekiyitiridde. Kale nga ndaba okumala gakkiriza ntwale buli gwe nsanze mba nga kkirira amadaala, ekintu kye nali sisobola kussaako ttaffaali. Wakati mu kunsuulira enkessi z'okukwasa omundi mpozi nange mu kuzeesuulira, napalappalanya akayumba kange akaali ak'ebisenge ebibiri ne nkongerako ekirala, anti nali sisobola kuganya kusula mu kisenge kimu n'omwana ssaako ne nnyina gwe nali mu kunoonya. Ate n'ekirala nga njagala okulekawo eddiiro abagenyi we bayinza okulindira akacaayi, mpozi n'abeggama enkuba. Ampuliriza omulungi. Bwe tutyo ne tuba nga tutuuse ku nkomerero y'ekitundu kyaffe eky'olwaleero, era essuula yaffe esooka atannafa teyeevuma nsi. Bw'etyo bwerabise. Kansuubire nti tekukoze bubi. Mpaka omulundi omulala ate bwe tunadda n'essuula yaffe endala mu kitabo kyaffe kino kyennyini, ogwalo Nkeesa lukya. Atakuumira mpeera abankuumire. Mbaagala ebyentenkanika. Mubeere bulungi, mweraba.